previously, for better, for worse. I know that guy. Yeah, I do. Now it is all coming back to my mind. Beimo. He's my client. From what? Yeah, from the hospital. He came to the hospital and... Jason, you're Logan, the one is the embassy. Logan, we will use the Hello? Luna, how are you? I'm okay, how are you, doctor? Me, I'm very fine. See, now it's important. Doctor? And how? It's always a little bit of a problem. Nae, katono, katolo senga na kuwade taka.
Kale Amina. Nenga wabirabye. Awala ndi musanyufu sengo ndabako nga bwendi kati. Sikulimba nzina nzina amanyonga tadde ku ngulu tosana na kunda. At least was smiling going at Dimpo. They can now, one year in a deep. But that how Bank of Omi going at Dimpo, go like over wounds. Ah, I won't need. But then, those aren't you put it under Gallo Kula Vakali. Anyway, Siro was a name put in under Gallo Kulab. But you know, oh, nag. Whoever it. Tati, Ojukira or Liko Gondi. A man can look again Zakari Walim Center. Eh, what you are good? Eh, Emmanuel. But then the girl went to sink and. Tati, pose the package on Gambi or Mazo Jisumola. Kakati mbadde njagala onnyambalireyo kaka ekintu nende kutana wonse senzeko kati kati oyagala nnyambalizo olaba katupisa ka black mbadde njagala kobo jango yambadde. Let's take it. Imagine my name. It's a chicken jagger on yamba, the injachi gamba, and a mazokula. Jagger jenga will be a carica perfume, cocarica. Kali kenjagala ennyo buli woke kubanga mwe kugamba nti njagala kuhaginga ku kenjagala ako. Ekirala kyenjagala nja kigamba ngozi. Oyina ebintu ekyakya okuna. Kali ngamba ekyo. Nja kigamba ngozi lwaki opapa. Kali. Naye. I love you so much. Kale, bye. Eriyan bizi ajje bite ngobi ekugobiye no jango jo ounyera mu malesu boti no veyo nayo nayo na mayiro mekai kumpi wawerawo mayiro no jango weuba malesu boti jango bye ndi bwerere na afurumya wabweru ne eri malaya ye malaya ye eri je wasangawo ate wangama ati uyo mwanyi muna enange bwe nali manyi ne mune eri malaya ye nyini banzize ko babiri ne banzika kanako ne bansindikiriza wabweru. Kati nkuhulira techijia kusoboka. Ochuhulira? Techijia kusoboka. Elie nyumba galia makaga go. Gwo ino gafumbamu. Oli musiru. Totegera. Nawe neba kusindikiza nawe notambula novayo. Omukazi tanoba. Bo wogenze kufumba. Buli joma nyitu otegera no kutegera. Nawe no kilizo kufuruma. Notambula ne maresu boti onga toswara. Kati mpitako. Oti. Mama. Tugende. Ate uwa. Ewo yomuse abakugobya tugende bambulire lwaki bakugobya wakoze eki era kyabadde ki okutuka okugoba kutambulira malesu okuveriyo nayo na mayiro meko tukengo oli malesu wowe nawe no mwana omwalo wekitibwa nyirira wate ngotambulira malesu nze mama ebyajja bibire kenja biye kwasaganyiza kati ate obo badono biye kwasaganyiza okimye kye wange wandi beddeyo no tono biye kwasaganyiza mfo kyo kuunyera mu makubo na malesu lwaki tobaddeyo kwegamba wano si kyalina obutuuze tewakyali waffe. Siso wa kusula wo.
Kati shira kankubulire. Omwana omuwala bwava mumaka n'agenda n'afumbirwa, aba agenze. Nze njagala okutegeeza n'ekitanda nakifumbisa dda. N'ekisenge tekikyali kikyo. Gali ge makaago. Kati taba mugezi, tambula ogende. Wano tewali butuuze bu. Okiwulira? Kale mama ngamba sina gyendaga. Ogambye otya? Sika sikanda vaawo kati linda. Ate mama huyo nzija. Bera okisirani kwe. Gonna kugenda kukiribiza amanyuma bulijjo manyi otegeera n'okutegeera. Omukazi omukulu gwembadde manyi ng'ategeera n'osiruwala ng'ojja mbwonoobwonoba. Nze nali nobyeko wa kitaawo. Weesiruwaza mbunawo oli mukazi. Bulijjo manyi otegeera. Wano tewakyali makaago, wano tewakyali kifo kyo, wano tewakyali butuuze bwo. Nze nkuliisa eki? Ngenda kuliisa ki mbwa ggwe? Gwenna kugenda kutiribiza amanyuma. Mbukujja gwe n'owunyerera mu buleesi bw'otyo. Ngoje wange kati wayise mukubo oyise. Naba neze nali manyi nazaala omwana ategeera kumbe nazaala kisosonkole. Nze tomanyira ngenda kuliisaki. Nga nanga kenyini kyendya kinoonya bunoonya. Ate naawe ojje weetuume wano mbozi ozze wano nkuliise. Genda ewabbaawo oba tosobola genda wabbaawo. Genda ozunge n'ensi. Wano tewaliwo ogenda kubeera. Todda. Baba ni chichi. Chichi mkwani. Chichi. Chichi. Ani baba debanzise. Chichi kutuseko. Baba debanzise. Ani yeti wankubye. Ngudde mbatemu. Uchichi mwechange bachitute chuna. Anna. Wankubye ali yeti. Sembe na wani. Era mane sati njulifu. Anani, sorry, kabiro kwani. Sorry. Yeti banku yenfa mukwano. Nenga tuzizo tolina. Chikwe jange bachitute. Go love you baby. Go love you mkwano. Muna mwana mwana. Kuba kutwale kwa mudwa aliro. Kwa ndaba ulaba esati zonazi uli senga toto lina. Sina jensi gaza ulichimu, ne? Sorry, lopo. Mwana, I love you. Ongambye ebitu byonna babibbi. Si ongambye. Ate simu. Nye tebagirabye. Ayeti. Lwaki towuliriza? Ng'omanyi ekinkubiza. Buli kimu bakinjigyeko ngatto buli kimu. Nensalawo nfaafaganye nabo ne mbagoba ne mbasuuza essimu Nenoonagana nabo kwe kunkuba nze nabwe nti. Kwe kunatya akasimu. Tolaba katunoko n'abadde bakasiza n'okukaasa. Kati bweki ky'otalaba? Lwaki ganga towulira? Kadwani ba simu jimu naye mbanye nyoku basuza ake muze simu sajja na basuza simu ah owe simu ye mufiride ko mulabye abadde ajikutte ana na simu yanga zirika debi na ebisirusiru Mwanzi za kochi. Hali gukanula cheziso. Na unye omuntu omukulu ngoli na mulesu. Toli mungata. Sirika. Unye omuntu omukulu ngoli na mulesu. Chichi ni chivenyo. Chive nyolombu ndi mulesu mbaddechi. Mbaddechi. Kati lesu nali manyizi kwa mamuchinabi. Zaza ne makubu. Gwenyoko ya kuzali la mdoza magomisi. Ogenda kuzala. Njaku kubolu yi. Bichi byombuza. Ne.
Nkukuchaka nkukubemu. Nkukubemu kubikoni. Haa, toka tiyo nkubidachi. Ndi wano nebuza wabuza chokola wano mlesu. Haa, nebuza wabuza. Haa, mbuna wini kuyakuza. Haa, tegu. Hello? Hello? Hey, the boys are going to get the ninja get the mukutu. Oh, my God, Zung. I'm at Ovuta. Kalala. Kabiri Nagi. I'm at Aganaga Bungu, Ganaga Banyanko, Agabirako, Kualati. Oh, you're too much. Jendi. Jendi. Jevali. Kali. Kali. What was the Bunji? Nzina tuse bulungi nkunyumiza ati. Waliwe wamperede kahaga. Sasa ana kuchekeleza. Oh inaka wowo ko unya oluza tesati na jijem. Bulwenje unya ko wotige unya ka oje nzira. Jembera mjembera. Tsagara da nsemberera ana unya ka wo akalonji joda nzaba wakajawa. Hey Ethan. Nango jiondetele kukawo ka Amerika, nesige kukawo ka Atlanta. Abantu baku nubo naba chitegele, nti Ethani yalino mzungu, chibarume. Oya kala kuhunya uluwe? Hey. Okay. Kanchu, ngeenda chibarume. Oka kasa. Mambi webali, mkubide na kuewa za webali, yonavyo wankole de webali. Echo na ane teke Kurachi. Nai. Kati, oyinza obutachikolera mwagalo wao. Choganze mwagalo wao. Kati chibuzo chetu ikani. Abali bansekerera bali banenda ba. Oye. Chogamba mbonja gara nyo na ejo dan. Rachina, Racho, we don't get any. Okay, you're funny. And I love your smile. Choka, I'm smiling. I will do. Choka, you may never know that the ghost smile. Never know that the ghost smile. Anyway. Omanyiwe mba njogera nawe nebigambo bimbula. Rachi mikuhula. Ante oli mulungi kalala. Wamponyeza buno obuwala obudugafu. Nze kale nzirugavu lewe njitunula ko tunze wente nyiza. Ndaida. Hey, obuwala obutaina bina. Obutaina ntumbu. Obuwala obutaina dola, money. Obuwala kuno kuchara. Era Luganda lwange luno lu Esther nkubule Jordan zirufudde. Na Lugamba mwana wa mzungu yakoma onga lolu manyi nimba. Mwiza Jordan laba ku Esther. Ojalu laba luli eyo lwasira na tolwe sembeza nyo lwani kusiga ebisidani. Yee. Rasho gama mnongo aina ebisidani. Aye tubiregeta aina ebisidani. Mkwano. Hello? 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 Hello?